nga 12 omwezi guno Tabani Amin lwe yakunyizibwa ku kitebe ky'abambega ba poliisi abanoonyereza ku buzzi bw'emisango ekibuli ng'ateeberezebwa okwenyigira mu nsonga z'okukusa ensimbi ogw'okwekobaana n'okufuna ensimbi mu lukujjukujju ekyaviirako okufiiriza Abamerika ensimbi ezisoba mu bukadde bwa dola za Amerika 8. Ensonga zino zeetooloolera ku zaabu. Okukunya Tabani, waliwo abantu abalala 3 abaali basoose okukwatibwa ne batwalibwa ne mu kkooti. Omwogezi w'ekitongole ky'abambega ba poliisi abanoonyereza ku buzzi bw'emisango Charles Twine ategeezezza ebitonotono ebyava mu kunya Tabani. Yajja naye n'abaako byatugamba era mu bye yatugamba ate ne tulaba nga twetaagako ennaku endala kubanga tuverifyinga mu bye yatugamba era ne kituleetera okubanga waliwo abantu abalala abajja mu kifaananyi kino eky'okunoonyereza. Abalala abaakunyiziddwa tutegeezeddwa nti kuliko bannamajaaba amadaala agaawaggulu kyokka olw'okubanga omusango gukyanoonyerezebwako tulina abadde tasobola kubaasanguza. Sinza ayogerera kitongole ky'amagye era nja kusaba ndowooza obakubira amasimu bwanga nabo balina kye bamanyi. Bw'abuuziddwa omuwendo gw'abo abeeyongera okunyizibwa okuva ku Tabani Amin nago tayagadde gwatuukiriza. Omuwendo tofaayo kubanga bino ebintu byaffe tubikola mu bwerufu era bwe kibanga DPP anaasanga obujulizi ku fayiro eno mujja kubanga mulaba charge sheet. N'olunaku fayiro ezigenda okutwalibwa wa ssaabawaabi wa gavumenti nalwagamba lwa kyama olw'ensonga z'awadde. Twafunawo incidences ezimu nti abasirikale baffe abamu baabagwira ne babakko fayiros nga bagendawo omuwoza wa gavumenti aye n'ekirala tuba tetwagala omuntu amanye program yaffe atagenda tataganya emirimu owa muwoza wa gavumenti. So katebala esawa tubala bubazi nti fayiro etuuke owa muwoza wa gavumenti kati naye ayina timetable ye ndi bw'anaaperuzi nga fayiro eno n'agimala then alyoka tudire action gy'ateeka nze. Tabani Amin ayogerwako mivuyo gino mutabani we yali omukulembeze w'eggwanga lya Uganda Geno Idi Amin Dada kyokkanga mu kiseera kino akolanga amyuka akulira okunoonyereza mu kitongole ky'amagye ekikessi ekya ISO era ng'amakanda ge gali mu bitundu by'omu West Nile. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.